Okwenyigira mu bikolwa ebitajja nsomo ly'ettamiiro n'okukozesa ebiragalaalagala, ensangi zino bifuuse baana baliwo nga kino kyaviirako abakulu mu ssomero lya kitebi SS nga bali wamu n'ekitongole kya Kampala Capital City Authority okuggulawo eggonjero ly'abattiini mwe babangulidde abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo wano mu kibuga Kampala n'emiriraano. Enteekateeka eno emaze ssabbiiti nnamba n'olunaku lumu nga yasookera ku bawala n'esembyayo abalenzi mwe bagunjulidde abattiini abali eyo mu lukumi. Ssenkulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka, minisita wa Kampala Hajati Minsa Kabanda, Oweekitiibwa Professor Badru Dungu Kateregga, Reverend Father Deogracius Chibi, Irene Kawuma omuwandiisi ow'ekyamawa w'omukyala w'omukulembeze w'eggwanga n'abalala be bazze nga babangula abaana bano. Mu bwensi tebutulabula binajja nkya birina okweyambisa olwaleero okufuna buli byakulwanyisa byonna ebisobola okuyamba okulwana entalo ensi zekuleetera. Oweekitiibwa Professor Badru Dungu Kateregga akulembera abasikawutu mu ggwanga akubiriza abavubuka bano okulaba nga bakyusa endaba yaabwe ey'ebintu basalewo mangu kye banaakola mu maaso. To be masters of your own destiny. Wabula ono asibiridde abazadde entanda okulaba nga batendeka abaana baabwe empisa mu luwummula luno era babakuume baleme kwonooneka. Natekwa kufayo nnyo ku baana baabwe kubanga ekirabika wano mu Uganda abaana babeera waka omukozi yabeera nannyini maka olw'ekyo n'empisa embi ezidiya ziva lwa butafaayo. Reverend Father Deogracius Chibi alabudde avubuka bano ku ntalo z'amadiini kubanga tebasobola kuziyinza. Ekimu kigenda okubayamba okubeera ab'amaanyi kwe kubanga basobola okukolagana na buli muntu yenna okufuna emikwano egyegasa n'okwetoloolwa abantu abalina kye babongerako. Emu ku nsonga evuddeyo abaana n'ebanyumira yey'amadiini. Buli muntu yenna yeetaaga okuba nga osobola okubeera na buli muntu wa ddiini yonna gy'obeera kubanga tewali n'omu agenda kufumbirwa wa ddiini ye mpozi olumu kisoboka si buli omuntu agenda kuwasa wa ddiini ye. Omulamuzi George Bamugemerirwe abuulidde abattiini bano nti balina okuteekateeka obudde bwabwe obw'omu maaso nga basalawo mu buvubuka bwabwe. The decisions you are making now. For me, that is all I have come to say today. Haji Muhammad Kamulege yakulira essomero lya kitebi SS akulembeddemu enteekateeka eno agamba nti kino tekikomye lwaleero kubanga abaana b'eggwanga beetaaga okubangulibwa entakera. Tugenda kutandika first week eya first terms holiday ate kati tumaze okufuna entandikwa y'abaana 7 era betugenda okugenda nabo okusobola okulaba nti mu maaso tukola evaluation ku baana bano tutandise nabo batuusewa bakola ki kibakyusiza. Ono abakubiriza okuba n'empisa bwe baba nga bakuwangula. Twagala okulaba nti abaana bano tuva ku system enkadde omuntu okulowooza nti omwana bw'agenda ku ssomero alina kubeera mu bitabo grades 100 and so many issues that you can talk about. From heavens come down, may the power of the Lord come down.